Jebuvuddeko saba wabi wa government Jenny Francis Abodo yasazamu faero ze misango 17 nga jino jali jaba kungu ba government abayolekerwa mivuyo jo kulumpanya mabati agali gagende kalamoja. We found that 17 case files, there was no evidence, there was no criminal evidence really to charge anyone, and we decided that we take an administrative action and let them refund the iron sheets either in cash or by the same quality and quantity. Olwalere kibiina kya Democratic Party kivuddeyo ne kisaba saba wabi wa government nti n'abavubuka abaakwatibwa mu kulaga obutali bumativu bwabwe ku nsonga z'amabaati nabo bagibweko emisango nga bwe kyakoleddwa ku bakungu ba government. DPP ayawuliriza nnyo okuvaayo ogamba nti faili 17 tulina kujulizi pressure erikuvaawa nga pressure za faili endala tozirina zochazi kumye elango tumai mruni mtoi na kujulizi awono wetu gambi na nti DPP kuchimanyi ndio inobu yinzo na etu wakana no kujukiza nti waliwo abavubuka abekala kasa uroku bantu waliwo diversion yeno nga bantu miliru wa gwanga nebagamba nti abantu wano bakwatibwe na yata mifocho kwa tabari ate wakwata babubuka bano kunsonga eyo nyini twagala okusaba mu kitiibwa kyo DPP abavubuka bano nayo nabo fayiro yabwe jigalewo. Era bano beewuunyizza ensonga DPP gye yasinziddeko okusazaamu emisango gy'abakungu ba gavumenti atalina bujulizi naye ng'era akyazikutte nga zimaze mu ofiisi ye okumalira ddala emyaka ng'ebiri naye nga talina bujulizi naye tavangayo n'agamba nti ate tulina bujulizi era tukigaddewo naye tulikwewuunya DPP mu bwangu obw'ekitalo bw'oviirayo n'otugamba nti saawa eno faili 17 tolina bujulizi bulumika. Wano Ismaili avuddeyo ne yeebaza amawanga gonna olw'okukuza olunaku lw'abantu abatulugunyizibwa olubeerawo ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga bagamba nti tewali nsonga lwaki Uganda erina okukuza olunaku nga luno ate ng'ebikolwa by'okutyobola eddembe ly'obuntu bikyagenda mu maaso. Bakyakwata Abannayuganda ne babatwala mu safe houses ne babatulugunya olumala ne babatwala mu kkooti nga bawenyera naye ate bwe babatuusa mu kkooti nga bawenyera nga balina embale naye byonna bye babakoze kkooti tesobola kuvaayo kubuuza nti omuntu ono bamukwata ali bw'ati